bwe yavuddemu bw'ati omusajja kwe kumusala obulago n'okumufumita ekiso. Omugenzi omuvuzi wa tipa ku stage y'ekitemu ategerekese nga John Mary Sebulime ow'emyaka 43 atiddwa mu kiro ekikeesezza olwaleero ku 2 ez'ekiro. Kigambibwa nti abaamusse babadde baludde nga bamubuuza ku stage wabula nga tebamumanyi ate nga naye tabamanyi era nga tebeesangangako. Olunaku lw'eggulo bazze ne bamusangawo ne beefuula nti baagala kusenguka nga baagala y'aba abasengula. Bwe yakkiriza n'abagamba nti agende ne tanboy wayitibwa Soweedi wabula bo ne beerema nga bamukakasanga bwe balina abeetissa abaabwe. Bamukulembeddemu nga bali mu kamotoka akaabuyonjo ne boolekera essumba gye babadde banona ebintu kyokka bwe baatuuse mu Muggannakirya ne bayimirira ne bamutugumbula awo ne bamusuula mu kidiba. Ne bawita ne bakkiriye awo abadde bakkiriya ne bagamba kano ndinammwe. Bwe bagenda batikkirako. Ne bagamba wadde sigenda kutikka ne kangindireku. Ne bagaana. Ne bagaana ne bagamba wali abatusiwa. Agasakira Bukedde TV ayogeddeko n'abamu ku batuuze ne bategeeza nti abadduukirize bawulidde enduulu ne balowooza nti waliwo wabodaboda gwe babbako pikipiki wabula okutuukayo nga John Mary gwe bamanyi obulungi ng'abikkiddwa mu kidiba baagenze okumunyulula nga yasaliddwako obulago nga n'emmotoka ye ekyali awo. Bazze ng'amaze okuyitawo ekiseera bagenda okutuuka nga balaba emmotoka tipa tipa ng'eyoka amataala ng'evuma n'okuvuma wabula akamotoka akawadde kakulembedde ngako kamaze okutwala abatemu. Kati bagenda okujja okulaba nga balaba omuntu akoze eki yeebase mu kidiba ogenda okumunyinyululayo bati nga bamumanyi mutuuze waffe John Mary. Kati batandika okukola ky'okubuuzabuuza okwebuuzabuuza okukubira ne ku poliisi. Poliisi ogenda okujja Omusajja bamusanze n'obukadde 36 n'essimu ng'agirina yabadde yakamana okutunda ekibanja kye naye nga bulijjo abadde ajja ng'ayogera nti nneekengera waliwo abantu abaasuubiza okukola ki abaŋŋamba okunzita abaŋŋamba okunzita. Oluvannyuma poliisi y'ensangi yeggyewo omulambo n'egutwala emulago gye gujjiddwa ne gutwalibwa mu maka ge agali ekitemu wakati mu miranga n'okwazirana. Mukyala w'omugenzi namba 3 ayitibwa Maria olukubya amaaso ku mulambo gwa bba nazirika. Bibadde bikyali bityo n'omujjwa ayitibwa Nalumansa asomera mu ttendekero e Makerere n'alinnyibwako gwe bayise omuzimu n'awowoola nga byayogera tebyatuka. Omukyala omukulu ow'omumaka n'aleeta omuliro n'ebyoya by'enkoka amunyokeze nti emizimu gisobola okwogera baani abasise omugenzi wabula tegusobodde kwogera. Ye ssentebe w'ekitundu kino Jackson Kyagulanyi nga naye muvuzi wa tipa agambye nti omugenzi abadde mukwano gw'enfanfe ng'era tamuyinaako buzibu bwonna. Kuva awakale wange tetuukayo nga omutwe tegulabika nga balabika abaamusse baavumbisa omutwe mu ttosi. John ndudde nga mulaba kumpi okuviira ddala mu buvubuka bwe bamutooga kubanga yatandika okupangisa yatandikira wange. Ekyaviiriddeko abazigu okutta Ssemakono tekinnamanyika wabula nga poliisi eri mu kunoonyereza. Sseggujja Ramadan yakusakidde ggwe ino ku Obukadde TV.